bato kulisiba mukale mama tabaninga mandera wanikomye wono tubulira ne tumanya kicheja kusibya koma wa mandera gasirika gayaye wanani sauso saze we kukusiba rwacha bazibe misango betu mangeri nyanyo mandera ogufele no Siva koshi bagambe tisiva mani Mandela ngola vye Umusile nyo mandela ngola vye Chitalo aga ya ega kuno gulireba kwato kulisiva Mukale mama tabaninga mandela Waniko miehono tugulia netumanya chicheja kusivya Koma wa mandela gasirika aga ya ye Mandela ngola vye Umusile nyo mandela ngola vye Chitalo aga ya ega Kulisiba, mukale mama, tabaninga mandela Waniko miehono tugulia, netumanya chicheja kusibya Koma wa mandela, gasirika gaya ye Kulisiba, mukale mama, tabaninga mandela Waniko miehono tugulia, netumanya chicheja kusibya Koma wa mandela, gasirika gaya ye
Sama nsa nsokula amanyago? Amanyagange, bampita wachiko Asman. Usome sa subject isa? Usome sa chemistry. Chemistry? Yes. Abana bano chemistry, na mbali batia mu chemistry. Nsonge eri wa eri eyinzo okubeera emabega w'okuyita okw'essomo linene erya chemistry okwewaayo kw'omwana eri ekyo ky'asoma abaana baffe baneeno abayizi baffe baneeno kyetaagisa ne beewaayo mu ki kye basoma ne bafaayo ne bateekayo omwoyo eri ekyo kye basoma singa omwana aba tataddeyo omwoyo eri ekyo ky'asoma n'ebitabo tajja bisoma tajja kulivaizinga bitabo so kijja ku affectinga performance ye naye kati n'olwekyo ensonga y'okwewaayo y'omwana y'omuyizi okwewaayo mu ebyo byasoma kimuyamba oku improvinga grades pozi nyinza nosimbyayo kineeno nti empisa mu baana nakyo kikulu nnyo empisa nga bwekyogerebwa nti no discipline is the key to success also discipline is the key to a good grade. Omwana ow'empisa ebiseera ebisinga takaluubirizibwa mu buli kintu ne bwe biba bitabo era takaluubirizibwa ebintu oluusi abifuna bulungi olw'okuba alina empisa. Sawa zino programu esomero bwete webadde njagala njifundikira wano mbadde monitress Phoebe Ojukutuusaako naye nga teweyabira ne Sunday ejja wetuli ne school choir endala nga tukola ebintu byebimu nga betukoze olunaku olwaleero teweerabira ku Facebook gyetuli programu esomero Bukedde TV gendayo olikinga page yaffe otuweereze obubaka bwo otuweereze esomero era nga nja kuba nyoletera school choir ez'enjawulo school choir endala njagala mbasiibule wano n'akayimba abayivu